Abawagizi b'ekibiina kya DP abawerako basaze eddiiro beegasse ku kibiina kya NUP nga bagamba nti ekibiina mwe babadde kyatundiddwa. Sharif Lukenge, Kagatuwe. Na nachibina cha Democratic Party bano abasaze diro nebegata kuchibina cha National Unity Platform abamba vude mugombola ye Makindye, Lubaga na Kawa Kawempe ne gombola Endala na yenga be Lubaga bakulembeddwa mu ujini ya Nasolo yakwatire kibina cha Democratic Party bendera mukuvuganya ku kifo kyumbaka wa parliament wa Lubaga South bano bagamba nti ekibina kyabwe kyamaze okutundibwa mu kibina ekirimbu yinza ekya NRM binono nga babi simboliza kuundagano yakoleddwa wakati wa mukulembeze w'ekibiina kya Democratic Party Nobert Mao n'omukulembeze w'eggwanga lino generali Yoweri Tibuhaburu Kaguta Museveni bano bategezezwa mukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine mu mikole gigenda maaso wano bitundu eby'Makerere nditeba kyasobola kukolagana n'abakulembeze baabwe kubanga babatunda dda mu kibiina kya NRM nga beegwanyiza ebifo era kwe kusalawo beegate ku kibiina ekya National Unity Platform. Era bagamba ndi baina enteekateeka y'okusikiriza bannaabwe abalala okubeegattako. Mukama wange ssebo, nze nno okwawukanako n'abazze olwaleero nakimanyirawo. Kasita twagenda ne ngamba ntuli mu DP. Nobert Mao tosobola kwesimbawo. Tulina amaanyi amapya geegatteko. Ne tugamba nti bw'oba osuubira okwesimbawo tubuulire tuleme kwesimbawo tugende tuwagire Kyagulanyi n'agamba sigenda kujja. Tuba tuli awo mu nomination nga tulaba emmotoka ze tutamanyi gye zaava eza kiragala ng'omusajja yeesimbyewo nali wa DP n'ekino njagala mu kamera mu ndabe nalonda Kyagulanyi Robert. Mazima. Awonze we nabuukira ng'omugezi. Kulwa kinana munana akatonyeze munana y'obujjajja lwa Samayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sharif wano ku kitebe kya NUP ekisangibwa e Makerere Kavule. Eyo nga tuvuddeyo oluvannyuma lwa nnyini kizimbe okuli poliisi ye Kyabi mu ggombola ye Kawanda mu district ye Ssembabule okuyogera poliisi yamuke ekizimbe kye olw'omutamusasula ssente za bupangisa kakana abakulira ebyokwerinda e Ssembabule bayingidde mu nsonga ezo. Muzei John Biru na kuleguro ya kambu wade na ategeza nti yenye idwa nyolwa polisi ye Kyabi okumuta ambuza emyaka ebiri n'omusobyo obwo yanebutuka n'okumugwa ku ntumbo nga abanja sente ze nga tebamusasula kwe kubalagira baamuke. Ab'ebyokwerinda e Ssembabule ekibasoose okukola kwe kuteekateeka omupiira ogw'omukwano wakati waabwe n'abakulembeze ba ggombola ye Kawanda nga bali wamu n'abatuuze ekigendererwa kya kugatta poliisi n'omuntu wa bulijjo n'okutema empenda ez'okunoonyezaamu ensimbi ez'okusasula ekizimbe poliisi mw'ekolera. Omupiira guwedde poliisi mwewangulidde abakulembeze n'abatuuze goolo bbiri ku bwereere. Omubaka wa gavumenti e Ssembabule Pastor Caleb Tukayikiriza abakubiriza okumanya nti singa poliisi eno bagigoba mu kitundu ebyenkulaakulana olwo babisiibule era abawadde amagezi okuwandiika okwemulugunya kwabwe mu butongole bakutwale mu lukiiko lw'ebyokwerinda basalire wamu amagezi. Mutaye ensonga samwe biri mu byonna sigamba nti mwagala kubikorera nti babayambye naye kyandibadde ku record ku file ekizimbe mwakifuna mutya mubadde mukirabira mutya kiki ekibaddewo naye ekisingira ddala kyenjagala obumanye ekigambo ekyokwerinda mu nsi yonna webanga tiwaliwo security tiwabeerawo enkulaakulana wemujja poliisi wemujja wanu Kyabi n'eggombolero eno kitegeeza enkulaakulana mugiganye lubaale mbeera kaakati ngaabwe bagambye ebbanja eryo mu lukole naye ebirala ebisigadde mumpandiikire mu akulira poliisi e Ssembabule Hiduja Abdul Nasser ategeeza nti ensonga zino zaakugwa mirembe kyokka zaakuyisibwa mu mitendera. Naye recently we twafuna communication tibatuli bubi nti omukulu eyali yawaayo eri abadde asasula ssente akaweekagwa teyadda mukolaki sasula naye nga naffe nga poliisi waliwo abantu abamu ababeera nga bajja ne bawandika mu butongole okubeera nga nge poliisi esobola okuba ngaekolaki ngekusasula direct okuva mu directole naye ngaekyo tekinnabakubaawo nja kusaba muzeeyi tugenda kukwatagana naye process tebeera ya leero. Omwami wa Kabaka atwala essaza Butambala Katambala Suleiman Magala abuuliridde abaami ba Kabaka ku buli mutendera gwonna okutambuliza obulungi ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okugaba omusaayi okugenda okubeera mu ssaza lino Butambala.
Katambala Suleiman Magalabi na byogere dembo baka bwati somwandisi wesa zeryo Tamale Moses ngagula omusomo ogwo kubangula abakulembeze kubikwata kugaba omusayi nengeri jibagenda okutema empenda ezokunganya mu omusayi musa zeryo ngomusomo gubadde ku mbuga yesaze kabasanda bwati akubiriza abami okutuuka mbuli kubuli muntu wakabaka musa zeryo agaba omusayi Katambala ntumye okubibaza emirimu gye mukolera esaza nsonga gye tuliko ya kugaba musayi si kugaba musayi kyokka naye kirimu ebintu bingi nsonga esooka Ssaabasajja ayagala okulaba abantu be nga balamu ayina ebintu bingi byakola okulwanyisa siriimu okulwanyisa nalubiri kati nakino eky'okugaba omusayi nakyo kimu ku ebyo byayagala abantu be mu Buganda babeere nga bakikola Enteekateeka y'okugaba omusaayi omutanda ng'ayita mu kitongole kye ekya Kabaka Foundation yasima amasaza gonna ng'agaba omusaayi ng'abaatandika mwaka guwedde n'ekigendererwa eky'okutaasa abantu abafa olw'ebbula ly'omusaayi nga bakakunganya omusaayi mu masaza mukaaga Enteekateeka eno ekulembeddwamu ekitongole ekya Kabaka Foundation nga bayambibwako Uganda Red Cross Society ne Uganda Blood Transfusion Services gattako CBS FM Radio Bujajja n'ebitongole ebirala Abatuuza basukka mu mitwalo ebiri ekyotera mu Town Council ye Kasali bawanjaga olw'amazzi agabuze mu kitundu kyabwe nga kigambibwa kivudde ku masannyalaze. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi katuwa ebisingawo. Zoede da asabiti biri nga Town Council ekyotera ne ye Kasali tebalina mazzi nga kigambibwa nti amasannyalaze agaali geeyambisibwa okupika amazzi mu kitundu ekyo gaafa nga kino kye kivuddeko abatuuza basukka mu mitwalo ebiri mu Town Council ye Kasali ne ekyotera okubonaabona. Olobutaba na mazzi. Sente wa district ene chota Patrick chintu chisekula agambi. Nti abana national water abawadde nnaku satu zokka okubanga bako zicho neso okulanga abadizako amazzi. Kubanga bo bako okubona abona na dala abalunzi omuli abalunde enkoko n'ebisolo ebirala ebikozesa ennyo amazzi. Nga musechi na mazzi baga jawala nnyo ekintu ekigotanyiza nnyo enkula akula n'emirimu gya mu kitundu kino. Walo tukida abana national water bategezeza nti enteekateeka ez'okuddaabiriza ebyuma naddala zigenewe tezibayambako opika amazzi zimaze okuterezebwa kyokka ne bategeeza nti amazzi mbisa bino olw'ekyeya ekingi ennyo ekyakuba ebitundu bino amazzi matono nnyo ng'era nabo baakugagabirako abantu batono olw'abantu abangi bakozesa naddala mu Town Council ye Kasali awamu n'ey'ekyotera ng'ate n'olumu bakozesa ne mu kufukirira ebirime bakulu bano bagambye tesawo n'ekizibu kino bagenda kigonjola era ne basaba abadde balina enteekateeka ez'okwekalakasa nga bakulako zimmita okuzitwa ku kitebe kya ttawo ku kitebe ekya National Water mu kibuga kino kyotera basaanye baziteeke wansi kubanga nabo balumirwamu nabo ku lwa CBS FM Radio Bujajja nze Sose Kimpirwazi kyotera abatuuza basukka ebyo nga bikyali bityo omutuuze Sangu Robert mutabani w'omugenzi omutaka Edward Waswa atuukiriza kyeyama bwakwasiza mu butongole omwami wa ggombola ya Kabaka amusalirwa ebitakuli ettaka eriweza yiika nnamba ku kyalo Seeta Mugogo okolerako pulojekiti ezigenda okulaakulanya ggombola eyo. Sangu Robert agambye nti okugabira ettaka aba ggombola ya musalirwa ebitakuli musaza Mawogola akikoze ku lw'omugenzi kitaawe omutaka Edward Waswa nga bamujjukira naddala bwe yagatta kwebyo bye yakolera Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II bwe yali atikirwa mu mwaka 1993. Kwebo w'eggombolola musaali amannya gange nze Sangu Robert mutabani w'omugenzi Edward Waswa nga bwe nneeyama okuwayika ettaka ery'Obwakabaka bwa Buganda olwaleero ntuukiriza kye nneeyama kiri eri ggwe okuleeta Obwakabaka bwa Buganda nemwesala ku ttaka eryerizi yiika ya mugina. Omwami wa Kabaka wa ggombolola eyo omusaalirwa ebitakuli Kagawire Kasujja yebazizza nnyo Sangu olw'omutima ogw'omugabi n'okusuubiza n'atuukiriza. Ssebo omutaka Sangu Robert ku lw'Obwakabaka bwa Buganda tusanyuse nnyo olw'ekyo kye weeyama yiika y'ettaka gy'owaddiza Obwakabaka bwa Buganda. N'olw'ensonga eyo tusanyuse nnyo okulaba nti otuukiriza era ensonga zino Obwakabaka bwa Buganda bugenda kutuukiriza tuleete Land Board batoole ku ttaka eryo luwadde Obwakabaka. Ssaabasajja Kabaka wangaazi.
District wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru Wasajja Kiruta alambisa abakulu ba masomero mu district ye Kalungu ku ngeri gye basaanidde okutambuza amasomero gano naddala aga galina abayizi ab'enzikiriza ez'enjawulo n'abasaba eddiini zonna okuziwa enkizo. Omusasi waffe Nsubuga Muzafaru Kagatuwe. District Kadhono Sheikh Badru Wasajja Kiruta okubuulirira abakulu b'amasomero bwati abadde ku ssomero lya Kapere Parents mu kibuga Lukayam nga lino liri ku musingi gwa Bakatuliki saako ku Lukayam Muslim Primary School ono abadde alambula amasomero gano saako okuzzaamu abasomesa mu kitundu kino amaanyi n'agamba nti amasomero gasomeramu abayizi ab'enzikiriza ez'enjawulo nga wano ku Kapere Parents asanzewo abayizi abayisiraamu nga basukka mu 1200 era nga waliwo n'omusomesa w'eddiini y'obuyisiraamu ekimusanyu denyom ate ku Lukayam Muslim Primary School eriri ku musingi gw'obuyisiraamu asanze w'abayizi abakkiririza mu Kristu abasukka mu kikumi. District Kadhono Sheikh Badru Wasajja Kiruta okubuulirira abakulu b'amasomero bwati abadde ku ssomero lya Kapere Parents mu kibuga Lukayam nga lino liri ku musingi gwa Bakatuliki saako ku Lukayam Muslim Primary School ono abadde alambula amasomero gano saako okuzzaamu abasomesa mu kitundu kino amaanyi n'agamba nti amasomero gasomeramu abayizi ab'enzikiriza ez'enjawulo nga wano ku Kapere Parents asanzewo abayizi abayisiraamu nga basukka mu 1200 era nga waliwo n'omusomesa w'eddiini y'obuyisiraamu ekimusanyu denyom ate ku Lukayam Muslim Primary School eriri ku musingi gw'obuyisiraamu asanze w'abayizi abakkiririza mu Kristu abasukka mu 15 ategeezezza nti amasomero okutambula obulungi galina okuwa eddiini zonna enkizo n'asaba abakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'Ekalungu okutwala ensonga eno nga nkulu nnyo ono agambye nti ensonga za Katonda amasomero gasaana gaziwe ekitiibwa n'agamba nti omwana atasomye eddiini akaluubirirwa nnyo mu nsi nga n'eyo gy'awangaalira abantu baayo abamenya nnyo ku ssomero lino erya Kapere Parents District Kadhi Wasajja Kiruta asuubizza okuba wa amazzi aga nayikondo mu bwangu bawone ekizibu eky'obutaba na mazzi era ono asabidde abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu ku masomero gano galambudde era ono asuubizza okwongera okubangula abasomesa ab'eddiini ey'obuyisiraamu mu masomero agatali g'abasiraamu. Omukulu w'essomero lino erya Kapere Parents Mulema Diaz asinzidde wano n'awanjagira District Kadhi ono Badru Wasajja Kiruta okusala amagezi gonna babafunira omuzikiti mu kitundu kino oguli okumpi n'essomero abaana abasomera ku ssomero lino bongere okukaza eddiini yaabwe ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru Ekalungu mu Buddu. Abakyala mu disitulikiti y'e Rwengo era mu Buddu basambira nyuma nga jjanzo mpaka waabwe wa paalamenti abakubye enkata yalani 20. Omusasi waffe Tom Sai Kayinja Kagatuwe. Ng'ayita mu nteekateeka gye yatandikawo mu disitulikiti y'e Rwengo eya Skilling Uganda okubangula abakyala mu mirimu egy'enjawulo, ombako omukyala wa disitulikiti y'e Rwengo Sise Dionisia Namuju agabidde abakyala mu disitulikiti eno ebyalaani okuli n'ebikozesebwa amasannyalaze okwongera ku nnyingiza yaabwe n'okwekulaakulanya. Abaganyuddwa mu nteekateeka eno mulimu abakyala mu Town Council y'e Katovu nga bano abawadde ebyalaani bitaano nga bibiri bikozesa amasannyalaze, ebyalaani ebirala bitaano abiwadde abakyala b'ebijaba nga n'ebigombera y'endagwa abawadde ebyalaani 10 nga ku bino ayongerezaako kuba pangisiriza ennyumba mwe bagenda okukolera n'abawa n'ensimbi enkalu ng'entandikwa bagule ejjola z'engoye batandika okutunga ng'abafunye ebyalaani bino beebo abaamaliriza okutendekebwa n'okubangulwa ne bakuguka mu kutunga nga ye yennyini ye yabasasulira. Babadde abakwasa ebyalaani bino omubaka Sise Namuju Dionisia agambye tayagala nnyo okukendeeza ku bbula ly'emirimu mu Lwengo naddala mu bakyala kyokka abasabye obutanyooma baami baabwe olw'okuba bafuna kasente. Babafunye ebyalaani beebazizza nnyo omubaka waabwe Sise Namuju. Bampita Nasanga Hereni, mu kyalo etyo tubadde tetuli bulungi kuba yabituyigiriza ate ne bitulema n'okugula, tugenda bikozesa, tugenda kutunga, tugenda kweyimirizaawo ng'omukyala owo wansi naye nga mu mbeera ennungi. Mu nkola eno eya Skilling Uganda abakyala baabangulwa mu kufumba, okusiba enviiri, okulima obutiko, okukola sabbuuni, okukola ebitabo n'emirimu emirala egy'omutwe mingi. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS. Akakyokedde emiri y'obuntu mu disitulikiti y'e Wakiso kakubye olusiisira okusomesa abantu ku by'amateeka n'okunoonyereza ku ngeri eddembe ly'obuntu mu bizinga by'ebusi gye lityoboddwamu.
akachio kano kawadwa mnebina viwana chewa ebyenja ulonga Wuganet Fian Uganda ekitongole ekya Center for Health Human Rights and Development Sehud FIDA era n'ebitongole ebirala nga batalaze eggombola y'ebusi okumala ennaku ezisobye mu ttaano okuzuula ebimu ku ebikosa abantu. Ssente wakanchoke eddembe ly'obuntu mu disitulikiti wa Kiso Eddie Kasirye bw'abadde mu nsinkano eyo n'abakulembeze abakubiriza bafe nnyo okukolera abantu okusinga okulowoleza embuto zaabwe. Abakulembeze kye mbasaba nti nno baleme kufaayo nnyo kulwanira allowances ezituuka nti nno we batula mu meetings wabula ssente zibabeera bafunye okuva mu misolo ku bantu bazikozese okulaakulanya ebitundu byabwe. Akatono ako ke babeera bafunye bakateeke ku kuzimba ekitundu kyabwe okusinga okulowooza nti ssente ezo balina kuzimalawo nga bawa allowances ze batula mu meeting kubanga ekyo tekijja kubayamba bokusobola kugasa kitundu kyabwe. N'ekirala abakulembeze bafube nnyo okulaba nti nno bafuna okumanyisibwa. Kasirye agambye nti akakiiko kagenda kukola alipoota oluvannyuma lw'okwekenneenya ku nsonga zibazudde mu bizinga bino wamu n'okutuukiza be kikwatako. Mukalazi Charles Ssenkandwa Ssentebe w'eggombolola yagambye nti asuubira abantu wamu ne gavumenti okukyusa mu nkola y'ebintu. Bo abakulembeze abeetabye mu nsinkano eyo basiiminya kakyokedde mbe ly'obuntu olw'okulondoola ensonga ezi mu kitundu kyabwe era banyonnyodde ebizibu bye bayitamu ng'abakulembeze mu kulwanira eddembe ly'abantu ery'obwebange n'abantu bonna mu bizinga. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubaagala nnyo okuya obujjajja mweyongera okuwuliriza.